Namakula. Kwatyo emabega ko lwenali emwaka nga gumundoza emabega natula ko wano ne nkubulira ku mwana gwe twali tukutte ng'omuvubuka ono yali akoze account mumanya ga Kapalaga baby ng'agenda asaba abantu sente abayimbire mbivulu ebyenjawulo kati bwenga bwe siri nyayo nga bagamba nti Kapalaga oyo tumuwa sente n'atajja mbivulu omwana oyo twamukwata naye kiwunyisa ng'ate kaalikaana kato. Nitumala gakalika. Kino kyennyini kyekyatuuse Krema Namakula. Waliwo abaana ate era nga bato abakwatiddwa nga babadde bakozesa erinnya lya Rema Namakula okusaba abantu sente mu lukujjukujju ne bazirya nga bagamba nti Rema agenda kubakolera ebintu eby'enjawulo. Abaana bano abavubuka ababiri bagulawo Facebook account mu mannya ga Rema Namakula. Era nga kuno kwe babadde bayita nga boogera n'abantu ab'enjawulo nga baboogera nga Rema bwe yandiyogedde nabo nga abanyumiza bwe bamunyumiza era oli abaayogera nabo ng'alowooleza ddala nti kakati nze ndiyogera ne Rema wano wendi ndowooza ng'abeerako naawo ne banne ne yeewaana nti nayogeddeko nno ne Rema awo n'ansaba yeetaano naye Songa ate bambi mukazi watu nga bino byonna aba tabimanyi. Abavubuka bano bakwatiddwa ne bategeeza nti bino bali babiyiga. Bali babiyigira ku muntu omu ennakasongola nga naye yali akola mulimu guno gwennyini. Bwe batyo nabo kwe kugenda ne bagulawo Facebook account babeeko ku ssente basobole okubeerawo. Facebook wali bajja n'agamba kati otegeeza nga ayagala kuba nga muyimbi. Waliwo abajja nga baagala kuba batukamye. Yali n'omugala afunayo ssente nga bwezitunzireko kuba na namba. Olumu mbasanga olugeesa n'obwenzi. And then oli wabanga alingeyo bwe mugamba tinyinamu obuzibu naye nsaba onkoleyo sente bwezinebwezi yazikuddisa. Abavubuka bano okubukwatibwa balina omuntu eyabadde gwe baadde basabye miliyoni emu n'ekitundu era ng'agiweereza okuva ebweru ng'agiweereza muganda we agibawe wabula wano we baabakwatidde nga babaza akasente kawerako. Yali bweru nemugamba nyinamu obuzibu nsaba nyambiseeyo nawandiika mu lulimi olwaffe oluzungu nawandiika 400k mitwalo ana kizitegeeza mitwalo ana kaliyanamugaya mitwalo ana nampereza odio nangamba kati sista ange mwereza miliyo z'enkumi ssatu izo sente ze isizimanya muwendo zamu nene mugamba jeka kadde kamu n'ekitundu akakusindikire nze kale then ejjo nagamba sista itagenda nsobola kolaki zisende kagende ku odisgrace ekyekizimbe nemenda nomwana omukibuka nzira mu mukyalo naye ne kitasoboka. Bwatyo abavubuka bano kwe kukwatibwa kwabaddeko omu nga ye agamba nti bwe baba bafunye akasente oba mitwalo ng'ebiri nga bamuwaako 1,300 wabula ye omulimu gwe kulugenda ku Facebook account ya Rema entuufu n'alaba kiki kye yataddeyo ne bakiteeka ku account eyaabwe kifaananyi ki ekipya ekiriyo ne bakiteeka ku account eyaabwe. Anza kugamba nti enulayini ebize twetaaga okyusaamu anti katwalo twali tudduka layini ye essimu yayina enkadi n'egwa amazzi ne mugamba aini niinza okutaddamu kuno nafuna endala nakyusaamu muyamba kukwasagana layini ze ngamugaya efaananyi ebirira test about Rema ngaipostinga ku bidi ya Rema. Kulema mubiddeko abantu bameka simanyi nze mbabuisenge okusinzira zaabafunye abe afuna emitwalo ngeri ayinza okunkwasa empungu ngezo bwatyo
Rema na Makula yavuddeyo n'ategeeza nti abavubuka bano boonoonye erinnya ly'ebbanga eriwerera ddala nga babadde nga babba ssente ku bantu kyokka abantu ye bamusanga bamugamba nti Rema gwe watujjako ssente kyokka n'otajja ku mukolo Rema gwe wanzijjako ssente kyokka n'otakkiriza ate nnyimbe naawe ate nga ssente nazikuwa ino kino nno ne kiramisa bulungi okuba nti badde boonoona erinnya lye Namakula Rema agamba nti ekisinga omumalako ebyewungula kwokubeera nti abantu bamusanga ne bamusaba ssente ng'ate tabalabanga nako abamaana balagemakiko manager wange nga banoonyerezaako mpolampola cyber police nagenda abanoonya mpolampolako bulijjo abantu baleeta complaint zaabwe osanga omuntu nagamba emawanzijako ssente z'omukolo netokibabalansi ate notajade ku mukolo nomba amasigumanyi agenda okulaga nga oliyajjakiba ssente ayina ne ID ne national ID nga eri mumannya gange nga balina ne receipt book okitegeera abaana abo bakikoledde ebbanga student bakyasoma bagenda tubayibuzira senior form naye bakikoledde ndoza omwaka magumu ekitundu if not so ng'ebiri papa abantu bangi nnyo basookera ku bamikolo abo kati nebefula mbwayo balinayo charity muyange nyamba abantu kati nga bakola whatsapp group ne bagamba abalimu mutwoleze ku ssente maabi genda kukola butugulamu abaana beno asobodde mobile number yiino nga bakiteekako Rema agamba nti talibuusabuusa aluyinza alowooza nti oba oli awo abaana bano engeri gye bali abato wayinza okuba nga waliyo omuntu abatuma Then after that, Rema agamba nti babasalidde amagezi mangi n'olukujukuju okusobola okubakwata okubafuna era baali balina gwe bali mukubba nga wenafiirwawo wenafiirwa olina agamba neetaaga ssente ezinakola mu kuziika nja kuzizaawo nti neewola nga mugage ayagala 1.5 million kati omuwala ali Dubai n'akola ki n'aziweereza sister we sister we azijjeyo bazimukime wabulesye neewola aziweereza from Dubai kati awo sister we I don't know luckily yafuna kayemba mu kunoonyereza n'amugamba bagenda kukola ki bagenda kujja wano bamulayo like 30 minutes okuntuukako manager wange n'afuna abaserikali nebagenda bonna okitegeera kyebakola yakwata ne ssente n'abanga azimukwasizza omuvubuka ne bamukwatira ddala lwetanze kusiino nti abadde atusira kukumiza enkodeki era omukazi yakwata ssente yamalako 500 namukama agenda kusindikira lwan msm namukwata zino 500 enda azikusindikira omuvubuka n'azikwata ngaali ne munne nebaluka babakwata abaserikali nebatwala ku polisi ne batukola ne balaga nti bakikoledde ebbanga Bwatyo Rema Namakula agamba nti kimukolera bubi nnyo okubeera ng'omuntu asobola okujja n'ajja ku bantu ssente ate n'akunnumba bukunnumbi nga talina yadde amugambyeko agamba nti yabasonyiye olw'okubanga baabadde bayizi ate nga bagenda na mubibuuzo Ante tosoka kuba nga twagala okubeera mu ttiimu Rema
atukwagala nnyo kati tutuuka ku mukwano gwaffe abeera yesimaani nakasongola nga bawa idea tusobola okugula sente ate ne mukwano gwabe yali alina babye before yabayigiriza okubba mukwano gwabe yampera nakasongola yali alina akawunti erimmanya gareza namakula kati buno student bagenda tula sinyafu ekyokyabantesa bagendakola ebibuuzo if they weren't students nabingena kukasiba ate we had to make sure nti tukebera ddala baba student kyokka omu ku baana bano kitaawe yamulabye ku TV nga bamwogerako nga abadde nga eyazze okubba ng'abbira mu linnya lya Rema kitaawe n'amulumba ku poliisi n'amubbirayo emiggo emizibu egyabuzeeko kata okumukkiriza ekaganga with the help of the cyber police to get back from her. I think we just passed it back.